أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق أجمعين، باعث الرسل صلواته وسلامه عليهم إلى المكلفين بهدايتهم وبيان شرائع الدين بالدلائل القطعية ووضحات البراهين. أحمده على جميع نعمه وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار الكريم الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله أفضل المخلوقين المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستمرة إلى تعاقد السنين وبالسنن المستنيرة للمسترشدين المخصوص بجوامع الكلم وسماحة الدين صلوات الله وسلامه عليه وعلى سائر النبيين والمرسلين وآل كل وسائر الصالحين. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة كما يحب ربنا ويرضى. أكيد رزوشتي والله ويأتوانغزا نابتي سانغة تولي مهابا بلام ثم سبح الله سبحانه وتعالى أستيذ ينجلاني من ينبير ينبقى محمد صلى الله عليه وسلم إلى طوال مكسابنا بدوشتي والله وخبيرانغا mbategeeza nti tuli ku hadiisi ya 3:5. Hadiisi eno ejjibwa ku Abi Hurayra radiyallahu anhu. Twagamba hadiisi mpanvu naye tujja kubeera nga tugikwata mpola mpola. Olwaleero tuli ku musomo gwaffe namba 3 mu hadiisi eno. Ogwasooka أمبقى صلى الله عليه وسلم يا جامبا من نفث عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفث الله عنه كربة من كرب يوم القيامة. وإن أوجيو أوزتو بوامو غانداوي نامريتاك مونيمون يكتما كونسكونو ate ye ku lunaku lw'enkomerero naye Allah agenda kumuggirawo obuzito era amuteere akamwenyumwenyo ku ttama. Otugamba nti ekyokubiri, waman yassara ala mu'usirin yassara Allahu alayhi fi dduniya wal akhira. Weyinna anaabeera nga agonderezza muganda we oyo aba akaluubiriziddwa abazitowereddwa mu mbeera yonna gy'aba amuyambyemu, oweekitiibwa Allah naye ku lunaku lw'enkomerero agenda kubeera nga amugondeza era amwanguyiriza obulamu obwo ne ku nsi kuno. Ekitundu namba 3 insha allahu taala mu bufunzi obw'ekitalo kyekitundu ekiddako. Mbaka sallallahu alaihi wasallam yagamba ومن ستر مسلما يينا بكير مغاندوي ومسلم ستره الله في الدنيا والآخرة واجتب الله سبحانه وتعالى أجاكم بكير كبلم بنوبوكم سي نوبلم وبول فنيما. Nagenda maaso n'agamba wallahu fi auni labdi ma kana labdu fi auni akhihi. Owekitiibwa Allahu subhanahu wataala
abeererawo omuddu, omuddu ono bw'aba ng'abeererawo banne, bw'aba ng'ayamba banne, Allah ayamba omuddu, Allah abeererawo omuddu, Allah ndowooza lwe lugambo oluvaayo. Ebbanga oba omuddu bw'abeeranga, ekigambo ebbanga tugenda kiggyamu, wabula omuddu bw'aba ng'ayamba banne. Oluganda ndowooza luvaayo bulungi. Awalan tuddeyo emabega, kyali man sattara musiliman awa man sattara musiliman, oyo yenna aba abikkiridde muganda we omusiraamu, yaani omuntu oyo n'amanya ku muganda we omusiraamu embeera yonna, n'abeera ng'amubikkirira, amubikkirira ddi? Ebbanga lyamala ng'akoze ekintu, nga ekintu ekyo kibonerezesa. Yaani bw'obanga okoze ezzambi omusiraamu n'amanya, agamba nti a muganda wange ono nti aha gw'omusiraamu nti asijja kwogera ku nsonga eyo gyakoze ki, nga gw'omulabye n'ogyesi n'ogyekome n'ogye n'ogikoma ku ggwe. Embeera eno eri mu mbeera z'enneeyisa ez'empisa, eri mu mbeera y'emirimu gy'eddiini. Ebyo byonna bw'oba obikoze, Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala naawe ku lunaku lw'ekiyama ajja kubeera nga akugondeza. Yaani embeera endala hadithi eno n'ekigambo kitera okukozesa, naye ng'abamanyi ebigambo ebyo be babikozesa ebiseera ebisinga nga batunnyonnyola biki bye twetaaga okubeera nga tumanya. Naye nga sinnakubituukako soke twekooneko, twongere okumanya ekiyitibwa okubikkirira omusiraamu. Awalan, okubikkirira omusiraamu kulimu embeera ssatu. Embeera esooka, bw'oba okimanyi nti nno kireeta obulungi, naddala bw'abeera ng'omuntu abadde mukozi wa bintu birungi. Embeera ey'okubiri kwe kubeera ng'omanya nti kireeta obuzibu, singa mbikkirira muganda wange ono kiyinza okuvaako obuzibu, era naddala ng'omuntu amanyikiddwa mu mbeera ze ez'okwediibuudako ennyo. Embeera ey'okusatu yeyo gy'otamanyi ludda wa gy'agwa. Tomanyi kigwa mu birungi oba kigwa mu biki, kigwa mu bintu ebitali birungi. Ekyokulabirako ekisooka kintu kye kisobola okuweebwa omusajja singa amanyikiddwa nti musajja muti wa Allah, era nga mu sosaati mumanyi nti muti wa Allah, era ng'amanyikiddwa awulirwako ebirungi byonna, naye bwe tukimanyi nti abantu ffenna tuli bitonde era nga tukola ensobi zonna ze tuba tukoze, n'omusisinkana ng'ayina ekintu ky'akoze, ezzambi ly'akoze, n'omanya mu mutima gwo nti ddala ekituufu muntu era naye akola ki, asobya, omusajja ng'oyo kikukakatako okubeera nti nno omubikkirira ekyo ky'akoze ne kitamanyika wabula ne kisigala gy'oli. Kubanga okubikkirira okwo kubikkirira kulungi nnyo era kwagalwa nnyo eri embeera zonna, era n'okumubikkirira kya bbeeyi. Omuntu ow'okubiri mu bufunze, singa obikkirira omuntu
naye nga kigenda kuvaamu buzibu. Ng'okusisinkana omusajja ng'ali ku kintu kya bwononefu. Oba ng'ali mu kuteekateeka bulabe eri munne oba eri abantu. Nga singa ogezaako n'obeera ng'omusajja ono obikkiridde. Okumubikkirira tekina kye kigenda kwongerako okuggyako bulabe eri society na kubeera nti ayongera kubeera nga apagga oba nga ayonooneka oba nga ajeema. Kati nno omusajja oyo okumubikkirira kwe kutamwa. Ekikkakatako kubeera ng'ogenda eri abo abateekeddwa okubeera nti bamanya, oba ntegereka bulungi, abateekeddwa okubeera nti bamanya mu mbeera eyo n'obeera ng'obategeeza n'obagamba bannange omuntu ono nedda. Ekyokulabirako singa abeera mwana, omwana ng'omulaba ali emiyembe gy'abantu, tava mu nsuku z'abalala, embeera ze yeeyisaamu, omwana oyo muyite omugambe oba gamba bakadde be nti omwana ono nti kinsonga eno ABCD mwandyogeddeko naye. Bw'abeera mukyala kikkirizibwa okugamba bbaawe n'omugamba munnaye mukyalawo kino na kino na kino yogerako naye. Kasita olaba nti nno kiyinza okuleeta obulungi eri society, bwaba nga kijja kuleeta obuzibu kyesonyiwe. Bw'abeera ng'abadde mwami era mukyala we oba bakyala be, osobola okubeera nti nno obaako embeera gy'otereeza mu mbeera eyo n'oyambako kko tusobole okubeera nti tutaasa embeera yonna esobola okuvaawo ng'amanyikiddwa nti mu butuufu oyo mu mbeera z'okwediibuudako alimmo. Abeebitiibwa, omuntu ow'okusatu y'aliwa? Omuntu ow'okusatu kwe kubeera nga oli awo naawe weebuuza, bwe mba mubikkiridde kye kisinga obulungi, oba okubeera nga muwaddeyo kye kisinga obulungi. Awo nno ekisinga obulungi kumubikkirira. Mu asali emu bategeeza ne batugamba li an akhta'a fil afwan ahabu ilayya min akhta'a fil uquba, okubeera nti nsobezza mu bulungi, okubeera nga nsobezza mu bulungi kye kisinga okwagalwa gyendi okusinga okusobya mu kubeera nga nja kubonerezesa omuntu. Oyinza okulowooza nti ky'ogenda okukola kye kisinga, bambi ng'ate ogenda kukikola oyonoone ekyo nno kibi. Wabula lwana obeere ng'olondako kino nti kankikolerera, osanga okusonyiwako n'okubikkirira omusiraamu kye kimu obulungi. Mu mbeera eyo bw'obeera ng'okiddiriŋŋanya ebbanga lyonna, tugambye nti okubikkirira omusiraamu oyo asinze okumubikkirira oba abaamubikkiridde kye kisinga obulungi eri embeera zonna. Nabwe kityo abadde w'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, okubikkirira omuntu ku bunafu bw'aba alina
naddala abantu betumanyi nti nno abantu basajja balungi mu society, abakyala balungi, naye tetulina kwerabira nti abantu abo bonna madamu balungi era bateekeddwa okusobya. Nabwekityo nno okubikkirira ebikolwa ebiba bibayitiddeko ebitali bituufu bw'obanga obibategeddeko kyekisinga obulungi. N'omutegeeza n'omugamba munnange embeera bweti aa, naye ne mubeera nga mukyesonyiwa era n'otakitwala kusukka ku ggwe. Awo nno Oweekitiibwa Allah subhanahu wata'ala naawe ajja kubeera ng'akubikkirira yawma alqiyama. N'agamba omubaka sallallahu alaihi wasallam, omubaka n'agenda maaso n'ategeeza n'agamba nti nno waman kaana fi auni akhiihi, oyo yenna ayamba muganda we mu mbeera zonna, afwan wallahu fi auni labdi, Allah ayamba omuddu oyo n'amukwasizaako n'amulongooseza, makaana labdu fi auni akhiihi, omuddu oyo bw'abeera nga alongoosereza muganda we. Si ku nsi, si ku nkomi, nakubadde ekyo tekiriiko. Yaani singa olaba muganda wo ayina obwetaavu, ayina embeera yonna gy'osobola okumuyambamu, ayinza okuba si buzibu, ayinza okuba nga tekyetaaga kinki amaanyi, naye ng'okumuyambako kyekisinga obulungi, Oweekitiibwa Allah subhanahu wata'ala naawe ajja kubeera ng'akuyamba. Ebiseera bimu hadiisi eno abantu abamu basoma ne bagamba nti wallahu fi auni labdi maadaama, oyiza ekigambo ekyo wenna awuyiza maadaama, ekigambo maadaama fi auni akhiihi si kituufu, era abadde bakikozesa mu hadiisi nkibeewaza olw'ensonga nti tekiteekeddwa kukozesebwa ku Allahu subhanahu wata'ala. Bw'ogamba nti maadaama alabdu fi auni akhiihi, oba omaze okukakasaawo nti okuyamba kwa Allah kulinga kuyamba gwe kw'oyambye muganda wo, kwegamba kwenkanankana, era w'okoma Allah w'akoma, w'otandikira Allah w'atandikira. Ekituufu bw'otandika okuyamba Allah akuwa empeera era naawe akuyamba, naye tekitegeeza nti bw'oba omalirizza okuyamba omusiraamu bikomawe wa Allah. Naye bw'ogamba nti maadaama labdu fi auni akhiihi, kitegeeza w'okoma ne Allah w'akoma. Faidhan ekyo lam yufuham minhu, ekyo tekyategeerwa okujjirwa ku nnabbi sallallahu alaihi wasallam, la kiri makaana labdu fi auni akhiihi. Eyo nno ye lafudhu omubaka sallallahu alaihi wasallam gye yakozesa. Baganda bange ab'ebitiibwa, Oweekitiibwa Allah subhanahu wata'ala ayamba omuddu we, abeererawo omuddu we, omuddu ono bw'aba nga amanyikiddwa era ng'ayamba banne mu mbeera yonna, mu bwetaavu obuba buliwo,
Nja kuwa ekizampo ennyangu ennyo hadisi emanyikiddwa hadisi tugisoma twajuliranga ebyafaayo ebyo kuva nga tukyali bato. Naye olwaleero singa omusiraamu osanga omuzeeyi ng'atambula ku lusozi n'omukwatizaako n'omusitulirako n'omusindikirako akagaali omukadde n'omusa n'omukwatirako n'omusitulirako ebintu bye muzibe n'omusaza ekkubo ebyo byonna oba oyamba omuddu w'ekitiibwa Allah subhanahu wataala. Oba ntegereka bulungi? Kaitwala ebintu ebyo byonna oli muyimiridde awo engatto ze ziri eri n'omugamba musiraamu n'ozimuweereza oba oyambye muganda w'omusiraamu jasi okumuweereza obuweereza engatto ze. Ejjanayewo ekitiibwa Allah subhanahu wataala ebyo byebimu ku nsonga lwaki tugenda kubeera nga tugiyingira era tusaba Allah abeere ng'agituwa. Omusiraamu ebbanga yamala ng'ayina obwetaavu oba bw'amaanyi oba nga gwolaba osobola okumuyambako tekyetaagisa kumalaga nti nina obuzibu nankubadde olaba nti asobola okyekolera naye n'omuyambako. Osanze omuntu ali ku kkubo n'oyimiriza emmoloka yo n'omuteekamu n'omutwalako ekyo kale kirimu obuzibu naye musizi naye sitakyesigika naddala abasajja mbakubiriza okwewala ennyo okutwalako abaana ab'obuwala oba embeera zakyuka abaami mbakubiriza nnyo okwewala ennyo okutwalako abaana ab'obuwala naddala nga muva mu waka mugenda mu bibuga ebintu bingi ebizze bibaawo byemulaba oli oyinza n'omusanga ku kkubo n'olowooza muntu mulamu n'omuteekamu n'atuuka wali mu kkubo n'akwesibako onanzibye ono yansuzizza ono yakoze bwati musajja watu n'ogwa mu bintu byogamba ebitabadde oba ebitateekeddwa okubeera nga bikukolwako. N'olwekyo abaami mwewale nnyo okuggyako ng'abantu babadde bangi nti abantu abo bana bataano ka mbatwaleko eyo nno enkola nnungi naye okusanga omu tulina ekisa ekingi mbwe abakazi bebayamba muganda wange ow'ekitiibwa teweereetera muliro okubeera nga gukwakako ng'ate ggwe ensonga. Owekitiibwa Allah subhanahu wataala mu suratu lmaida aya yakubiri yatukubiriza n'atugamba bwe tubanga tuyamba bannaffe mu kuyambagana kwonna kulina kubeera kulambulukufu. Allah n'agamba wataawanu ala lbirri wattaqwa mubeerenga muyambagana mu kubeera nga muyambagana mu bulungi na kutya Allah subhanahu wataala. Yani ekintu kyonna kasa kibanga kirimu okusembeza eri Allah ng'oteeka owulira nti nno kirimu empeera yamba era nga kirimu okutya Allah yamba. Naye wala taawanu ala al ismi wal udwan ebintu byonna ebiri haramu okuyambako omusiraamu mulimu abayambako nti kankuwalanireko subhanallah eyo nno enkola esinga kuba mu bakazi kankuyambeko nkuwalanireko mukwano gwange gundi yakoze atya naawe n'oyamba mbuowalana by'otamanyi obuvo n'obuddo. Kati eyo wala taawanu ala al ismi gwe yandibadde agatta ate n'oyambako mukwawula subhanallah ekyo tekikkirizibwa. Wal udwan n'okutuusa obulabe ku bantu yakoze ki kino la maama amina tumugendere tumugendere okakasa nti ye nze nja kukuyambako tugende tukakube akakazi ako. Abantu bayamba bannaabwe mu kutemula bannaabwe abantu bayamba bannaabwe mu kukola ki mu bintu byonna ebyo eyo nno ekitiibwa Allah yabituziizaako okubeera nti nno tubiyambaganamu. Muganda wange mpuliriza tumaliriza
omusumba gwaffe ogw'olwaleero nga tugamba nti bwe kibeera nga abamanyi baatunnyonnyola bwe kubeera ng'okuyamba kuno kuli mubaha mu bintu ebikkirizibwa bwe kibeera nga kirimu obulungi nga kiri mubaha nga kikkirizibwa nga kirimu obulungi eri oyo gw'ogenda okubeera ng'olongooseza oba ng'oyamba kikole ekose bulungi aya esooka oyitibwa Allah yagamba nti wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaika longoosa eri banno ng'owekitibwa Allah gwe bwe yalongoosa oba nga bw'alongoosa gy'ali kama ahsana Allahu ilaika nga Allah bw'alongoosa gy'ali n'otuukibwako ebyo byonna by'olina Allah n'ategeeza mu suratu Maida aya ya 93 n'agamba wa ahsinu era mulongoose mulongoose eri bannammwe inna allaha yuhibbu lmuhusiniin owekitiibwa Allah ayagala nnyo abalongoosa bwe mubeera nga temuliimu masulaha ng'ekintu ky'olaba nga tekyetaagisa tekirina nsonga kyomuyambako yetese bulungi awo nno mauna eyo ne bw'ogireka ekisingako obulungi bwala nga temuli masulaha mugambe muganda wange ekintu ekyolaba otya bw'okireka kuba ndaba nga tekirina nnyo bulungi gituli ngoberisasat omulyango ogwo mugazi muganda wange ampuliriza naye wekitiibwa Allah subhanahu wataala ku nsonga zaffe abatonde yasinga okuzimanya era Allah yasinga okumanya era amanyi nnyo okuva ku gyetwatandikira mahadiisi eno muntu kyabajjiddewo aleese akamwenyumwenyu ku ttama lya munne muntu ki oyo aba ayimiriddewo mu kubeera nga ajjawo muganda we obuzito obumubaako tugeze muganda we omubanja muganda we biki n'ogamba kamweke ekyo saba Allah mpeemu empeera embeera yonna beegaanye era Allah amanyi oyo yenna aba abikkiridde muganda we wabula byonna era Allah amanyi abo bonna abeerindikamu obwerindisi n'agamba nze ky alhamdulillah nakikoze naye nga yeerindiseemu nga hakikatil amuru si kyekikyo teyakikoze era Allah amanyi ani abeererawo muganda we omusiraamu ebintu ebyo byonna Allah subhanahu wataala alimun bidhalika kulli emirimu gino bw'oba ogitunuulidde owekitiibwa Allah mu bwenkanya bwe obw'ekika ekya waggulu yateeka empeera mu kiti ky'omulimo oguba gukoleddwa naye ab'ebitiibwa mbakubiriza hadiisi eno tugyekwateko nnyo tuyambe okujja baganda baffe mu bizibu tuyambe okubeera nga tusonyiwa era nga tubeererawo nga abo abalemereddwa bye tubawadde bibalemye ne tubibalekera ne tubibasonyiwa tuyambe okubikkirira tugezeeko okulwana okubikkirira baganda baffe tugambye hatta omusajja ne bw'aba ng'ayenze naye nga ekisingako obulungi kumibikkirira mubikkirire omugambe kola tawuba ekikolwa kyewakoze kikyamu wabula kumuteekayo mu bantu n'omusaasaanya ate ojja kwesanga nga oba oli awo naabwe ekintu kyokoze bw'aba yabbye naye ng'olaba nti omusajja kimutuuseeko naye ng'ate okimanyi nti omusajja ono asobola okulongoosa oba omukyala ono asobola okulongoosa oba omwana ono oba omuntu yenna asobola okulongoosa kyekisinga obulungi n'okubeera nga tuyambagana wakati waffe tuyamba bannaffe mu bintu byonna ebya bulijjo munna ayagala tunnyo munna ayagala kino liraanwawo kiri liraanwawo mulwadde ebyo byonna
Oluusi yambi ogenda kutwala abaana bo ku ssomero, abaana bagenda ku ssomero erya waliggulu, abo bagenda ku ssomero eri. Naye nga n'obateekamu butesi mu lwaki abannaemu gye tugenda n'obateekamu n'obatwalayo. Naye ng'ate tobogeredde kintu kyonna. Ekisingako oyo kubeera nga tuyamba ate ne tuteekawo. Oli n'omuwaazika olugoye. Okwazika olugoye si kibi. Naye n'ogamba Muhammad namuwadde olugoye lwange n'alutuulamu n'alimu yatudde mu ttaka yakoze bw'ati. Awo oba tuyambye kuba empeera ye eba efudde. Wetaddewo ate ne weenyumya. Ebyo byonna muganda wange ow'ekitiibwa. Nawe kityo. Ekigendererwa mu bintu bino kubeera nga awalan tuyigamu empisa ennungi ze tuwanga hadithi n'ekwatagana ku mbeera za society gye tuwangaaliramu. Tuyigamu embeera gye tuwangaalamu n'abantu mu society. Era ekigendererwa mu kyo omubaka fasalama kye yagenderamu si kutunuulira hadithi eno n'ogiwulira ng'enkola yaffe ennaku zino. Twagala nnyo okumanya wallahi sheikhi ma hukumu haza haza balamula batya wano nti ekihukumu e wallahi heri ekyo nkitegedde ne tumanya bumanya ne tuwulira hadithi ne tuzirekawo la wabula ekigendererwa ekirimu annatakhallaqu biha kubeera ng'empisa ezo zitusomesebwa omubaka sallallahu mahadithi ezo tuzibeerako oba tuzikolerako ekyo mubaka sallallahu kye yali agendereramu kubeera nga tweyisa mu mpisa ezo zetusomako tayagala kubeera nga tubeeraawo tunoonya erimu nenomanya omanya hadithi nenvayo nenkusomesa hadithi n'ojulira nga khalasi kasita ngitegedde la bwe batyo basalafu nassaalihu betugamba betumanya obulungi من الصحابة والتابعين رحمهم الله يتخلقون بالأخلاق التي يعلمهم نبيهم محمد صلى الله عليه وسلم بيسانغا إلاني بقو بليرا إلاني بتعمل لكم تسا إذن بقى صلى الله عليه وسلم زيابي جريزا إلا زيابي يكون نبي واوي ثم لذا تقامبا انت واشتبه الله سبحانه وتعالى يتيكي امبيرا mu mulimo n'agyenkanyankanya n'omulimo naye si bwe kiri yatugamba nti nno omuntu yenna omubaka sallama agamba nti omuntu yenna abeererawo omuddu amuyamba amukola kini Allah agenda mumuyamba naye ate empeera y'ekitiibwa Allah esigala egenderera era ebeera nnene nnyo kuba obeera oyimiriza oyambye muganda wo mulungi bwe Allah agenda kuyamba ku nsi kuno ne ku nnaku olw'enkomerero kyokka ate gw'oyambye obuyambi lwa leero omuntu omutwaliddeko baana be ku ssomero owulidde okimanyi nti nawe nina muguni mukwano gwange waakinawo ati nti omwana w'embeera eri bweti nawe noga nti akamuyambe oba maama wa mukwano gwange abadde waakinawo ati mukwano gwange kamuyambe ono obaki ebintu byonna bye mumanyi bingi byonna bye tusobola okukola naye nga tunoonyamu kusiimibwa Allahu subhanahu wa ta'ala kitumukira bila allahumma ay allah tukusaba oteke mbaddubo abayamba bannaawe ababikkirira bannaawe era ababeererawo bannaawe ay allah tukusaba otuwa obusobozi obwo nga tubikola kulwo tukusaba osonyiwe byonna ebiba bitusobyeko otuyingize ejjana ey'emirembe ay allah tukusaba osonyiwe bakadde baffe bonna abatukulembera okugenda okujja gy'oli allah obatusonyiwe obagaziirize entaana zaabwe baganda baffe emikwano gyaffe bataata baffe bamaama baffe basenga baffe bajjajjaffe abaana baffe bonna allah abewajjuza tukusaba allah obafuulire entaana zaabwe nga nzija mu mpya z'omujjana zinekubabeera binnya mu binnya by'omuliro ayi allah tukusaba oziteekemu abo abalongoosa abeenenya nga basobezza era abakutegeera allah ebbanga lyonna ayi allah tukusaba naffe bwe tuba nga tulina wetusobezza obuteekemu abo ababikkirirwa allah era abeenenya ebyo baba babikkiriddwako tuleme kubeeramu abo abeeraalaasa era abongere okubeera nti tukunyiza allah tukusaba allah ofuule eggwanga lyaffe nga lya mikisa era nga lya mirembe ayi allah tukusaba otuwa abakulembeze abalungi abagenda okubeera nga ayi allah bategeera eddiini ey'obusiraamu n'abasiraamu
era nga bagenda kubabeererawo. Tukusaba Allah baganda baffe bonna mu nsi eno yonna, okuva ebugwanjuba mpaka ebuvanjuba, okuva ebuvanjuba mpaka ebugwanjuba, abanyikirizibwa mu basiraamu bere ng'obataasa, abo bonna abatta bannaabwe abakola ki, ayi Allah tukusobere nga obaluŋŋamya, babeera nga basiraamu ate babeera nga bakaasi. Tukusaba Allah baleete babeere abasiraamu, babeere nga beenenyeri ebikolwa ebyo babakoze. Ayi Allah tukusaba obeere ng'ogatta abasiraamu n'obusiraamu bwa Uganda, obeere ng'otuwa okwagalana nga tukuggya ku mitima gyaffe. Ayi Allah ebyonna binniira bibeerawo mu ntegeereza enjawulo. Tukusaba otugatte tubeere nga tuli sebbali ya Allah, tubeere abaddu bo abakwata ku muguwa omunyeevu ogwa tawhidi n'ogw'okwagalana n'ogw'abasiruganda ogw'obusiraamu. برحمتك يا ارحم الراحمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.